Kale, mwabale kutugoberera kansubire muri bulungi. Aho nakulegulo abana bakoze ebibuuzo babikola aba last year P7 byalangiriddwa minister w'eggwanga mpozi gasina bakutuuka okuziro musanvu ziremu kyenda mukaaga nkaaga munaana atano mu bbiri simu egikubeko oyambe ku nsonga za internship n'abagala plots mwongere okunoonya ku Facebook account yange nga bwe tukikola bulijjo. Kakati bebe kuli omu ku bazadde abatono ababadde n'abaana ku abatudde P7 last year 2019 era y'omu kuba omu ku baana be y'omu ku baasinze okuperforminga obulungi sofa mu ggwanga si mu ggwanga lona but okufuna agugetse nungi okitegeera. So bebe cool yabadde musanyufu nnyo oluvannyuma lw'omuwala wamanyikiddwa nga Sally Biata Sophie okufuna agugetse 8. Omwana muwala ono yafunye mu luzungu yafunye division 2 oba distinction 2 nafuna D2 mu mathematics nafuna distinction 2 mu SST ne D2 mu science boziga tamu zibira aggregates 8 automatically eyebera first grade nozitandikira ku buna ekoma 12 oni yafunye munana. So e performance banungi dala temuli mu D1 che chikuru naye D2 zokayabala semuje bintu bye nayita bebe kulo lesanywe linji yageze na postingira wo esanyu nalaga esanyu lyo buzadde omuzadde lyafuna ngomwana wayise kino of course omuzadde nache experiencinga omuzadde ateka musente omwana okusoma nere kiteri kisanyu samuzadde nga mwana kuzaliza lusinungi era bazadde abasinga bamenyekanye emitima ngalaba omwana we ekyo nkiganya agudde ono bebe yageze na agamba nti I don't know how to celebrate this as a father to a daughter who has excelled in her PLE despite the challenges that come with being bebe Cruz's daughter. Okubira bebe kuluzo tabakusubira okubira owenja ulo bakusubira kubanga omusego gwa green bakusubira okubira ngoli kirala okitegera nagamba nti I'm proud of you not just because you scored a distinction but takes discipline focus hard work and humility to balance. So nagamba mutufu musanyufu nnyo era bonga abazadde kibakwata kera kibakakatako okusupportinga muwala waabwe okusoko bagenda masaga mati asabira muwala we Biata okusobola okubanga byasomye nebyatandise abiteka mu real life abele successful nga tatawe jukiro no yomwana bebe kulu wa miaka 13 of recent weeks singa bile zise yamwa iPhone 11 ya milioni nyane kitundu ku birthday omwati yamuswaziza ndoza kati bebe msanyo fukwe ali akamana musigamo obunabwe wetogere ato mwana yaise bibuzo kati twana bagenda muwachi ayinzo mugawai kankuwera ye moto kezimu kuzino presence za jamwa. So bwesto bwe chabade nenga buli jo ababilioni tebabula yoku mukutu bebola koze opposite ensi ya mulumbi abantu bamwogedde ebigambo jukira ne Bobi Wine obala last year omwana we neyi yakula ebibuuzo yafuna wa 10 nemu naye na postinga ne baloka babogerere ebigambo eggulo iye abantu kwe bamwogedde ekigambo kimu kati gwe bebe omwana wo bafuna 8 ogero tena otwewanirako te kisoboke kyokitegeera you know who is bebe Cruz's daughter mbu abana bali ba celebrate omu ya mugambi abana bali ba celebrating nya gwa celebratinga munana nga buli kimosolo kifuna totubulira niye bamwagaliza ne bamwagaliza ebirungi nebe bibangamu buli omu ni mixed feelings so inza zigoba buli wamu zibiranga washitegera. So abwe gutobe guli mwe bale nyoko anga mtugoberira nenga yo mwana bebe kulu ya ise bulungi nyo this is very nice echo kubanga osa jogliza wamu na nechi na you know ojaguza wamu saba mbashitwe atabala bashitwe kacha byafuzi nti yao wamu yafuna 10 nemu abemagere onwafi yaba kubya ina munana ga Uganda ebintu bigwa munenga mwe bale kutugoberera nze wasoema lusiza kuigana na lifestyle okubanga tuliziganya.